Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yenze Lukman Segawa yali amanyikiddwa nga Vincent Segawa. Ensonga endeese ya kukola kiraamo kyange nga ekiraamo kino njagadde kituuke kwabo bekikwatako. Okulaama kwange naama nti bwe mbanga nfudde ng'omwoyo gwange gwawukanye n'omubiri gwange. Nsaba Allah w'ekisa abasobozesa okukkiriza kino era kibeere kikakafu nti nze nkyogedde awatali kkakibwa wabula nga ddala kwesalirawo kwange. Nsaba bwe mbanga nfudde obusiraamu buvunaanyizibwe ku kuziikibwa kwange. Bwe mbanga nfudde obusiraamu buvunaanyizibwe ku kuziikibwa kwange era nga nsaba obusiraamu bukole nnyo era mbagirawo abantu b'ekika kyange, abantu ba famire yange, abantu bange babenga balaba bulabi bigenda mu maaso naye nga si be bavunaanyizibwa ku nsonga y'okunziika. Sikyogera lwa bukyayi, sikyogera lwa nsonga ndala yonna, naye okutya eyantonda y'ensonga enjogeza bino kubanga njagala okuziikibwa kwange kubeere okulungi libeere kkuba eddungi erintuuse ery'omulezi wange nga ddala n'ebimperekedde biri mu kkubo ery'obuluŋŋamu. Saagala shiriki mu kufa kwange kubanga singa obusiraamu buba si bwe buvunaanyiziddwa ku kuziikibwa kwange ebya shiriki tebijja kwewalibwa. Emisoso gyonna egitambulira mu mbeera y'obutali busiraamu gijja kusigala gijja mu kufa kwange. Ekyo sikikkiriza, sabala kintaase. Ndiba sirina gwogera naye kaakano njogedde. Omulezi wange nsaba kkirize obusiraamu bunziike ku limbo y'obusiraamu era nsaba lw'ekisa abantu b'ekika kyange abateekemu okufumiitiriza bye njogeddeko, si lwa bubi, si lwa butabaagala, si lwa kubeera nti si gye nzaalwa, naye obukkiriza butugamba nti tuteekeddwa kuziikibwa mu nziikibwa eyo Allah gye yalagira gy'akkiriza. Kale enziikwa endala yonna ejja kundeetera akabi, ejja kundeetera akanyigo mu kabuli yange. Neetaaga nziikibwe mu nziikibwa entuufu eyo yalagirwa omulezi waffe era omubaka gye yasomesa. Saagalako muziki mu kufa kwange. Tewabeerawo muziki yadde abayimbi okuyimba, ekyo tekibeerawo. Bibanga eby'essanyu obudde obwo, naye ate oli afudde y'aba amanya akanyigo k'abaalimu. Ebibuuzo bimubuuzibwa kubanga teyalekawo ngeri nnuŋŋamu, teyateekawo ngeri ntuufu. Wabula bano ababa bamukolerako shiriki, ababa bataddewo muziki, baba bamutaddewo ku lw'okwagala kwabwe nga naawe wabireka nga totaddeewo kkubo ttuufu liriwa erinaakugasa ng'okkiridde mu kabuliyo. Mbyogedde ntegeera, mbyogedde nkakasa era nga bye birungi gye ndi. Ab'ekika kyange sibagobye mu kuziikibwa kwange, mubeerangawo era ne munziika, naye obuvunaanyizibwa bwonna mbukwasizza obusiraamu. Bavunaanyizibwe ku kuziikibwa kwange bansaalire, nsaba lakkirize nziikwe mu busiraamu. Nsaba obusiraamu buvunaanyizibwe ku kugaba emmaali yange, byonna byonna bitambulire mu busiraamu era saagala bakika kyange kunyiiga. Aha, kino nkikola olw'okutya entaana yange. Kabuli ebigibaamu ng'omuntu omaze okufa omulamu tobimanyi, naye bimanyi bw'oyo afudde. Kale olw'okubeera nti byatulagirirwa ng'omubaka yaleka abisomesezza, kati ffe abasobodde okusomako webiri tulina okutya kungi. Nsaba obusiraamu bunziikenga era obusiraamu bugabe emmaali yange. Bwe walibaawo akukendibandese obusiraamu bukatemeeteme bukagabe mu ngabo entuufu eyo Allah gye yalagira omubaka gye yasomesa. Nze Lukman Segawa eyayitibwanga Vincent Segawa, ekyo kye kiraamo kyange. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.